This is the final channel, Be in the Know. Onako rwalero tuina amawulire ganaku. Mna Uganda mnafe amanyikidwa nga Jennifer yafiride Saudi Arabia. Story eno nina wenjisanze ne ngamba kanji bawe wesanga abamumanyi oba abamanyi family bayinza okulabira wano ne bakolawo ekisoboka okutaasa okulaba ngo mulambo gwe gukomezebwawo wano e Uganda. Jennifer ono bwabadde mulwadde okumala ebbanga lya weeks 3 naye nga kampani eyamutwala tewuliriza nsonga ze za bulwadde. Kampani bagitadde mu brackets eri SMA SCO, simanyi we kigwayo gwa kimanyi osobola kiwandiika waawo. SMA SCO ye kampani agency ye mwabadde ayitira etaamuyambye. Kigambibwa Jennifer yafuna obuzibu bwa high blood pressure ku Monday nga 24 era 27. Nga kigambibwa nti Jennifer yafuna obuzibu banne ne bagezaako okusaba Abawalabu bamutwale mu ddwaliro ajjanjabwe naye ne kitasoboka nga balowooza yeekoza bwekoza. Kavidi yako ke nkuteereddewo olaba nga bagezaako okumutambuza awo ng'akyali muko obulamu. Jennifer abadde Riyadh, Saudi Arabia. Naye eky'omukisa omubi mwana muwala ono teyafiibwako era teyayambibwa, wabula bwe balaba ng'amaanyi gamuwedde kwe kumuddusa mu ddwaliro bayanguwe balabe oba basobola otaasa obulamu bwe ne butasoboka. Story eno yeeyongerayo. Kigambibwa Jennifer yasaliddwa. Banne bagamba yasaliddwa nga kirowoozebwa nti yajjiddwamu ebimu ku body organs mu mubiri gwe era nga bateebeza kye kiyinza okuba nga kyamuviirako okufa. Waliwo Omuwalabu eyajja wano juuzi ku mbaga n'agamba giba mitima gy'abantu bamu si Bawalabu bonna. Naye twande tuludde ofuna story weziti naye embeera eno nayo era ezeemu. Waliwo ekintu ekigenda maaso ne wano wenyini mu ggwanga, ebitundu by'abantu eby'emibiri kigambibwa birina akatale kanene nnyo ebweru eyo era ne wano abantu bafa mu ngeri gy'otategeera ne bagamba gundi tamala emirundi yasinga obimanya ebyo. Abamanyi tamala emirundi abamugoberera ayogera nnyo ku body organs ezo nti waliwo syndicate egenda maaso mu ggwanga nga batunda bitundu by'abantu. Naye neno kirabika e Saudi nakyo wekiri ng'abaana baffe abagendayo okukola abamu bayinza okugwa mu maka amabi ne baba tradinga, abamu kugamba ebintu ebitegeerekeka bulungi bintu bizibuzibu, abamu bafuna amayumba amalungi ne bakola. Naye ekyo neewuunya lwaki kampani ezisindika abaana bano, because I'm made to understand nti kampani wano e Uganda ekusindika nekwasa kampani endala eri ebweru. Naye kampani ye Uganda esigala ekumonitoringa era erina ssente ezisalibwako ku mwana buli mwezi ezibeera nga zirina okudda ku kampani eno. Kyova olaba wano ovaawo bakugambye ogenda funa akakadde kamu na kitundu n'otuuka eyo ng'ofuna 800 omwezi oba 7 oluusi n'obutawera nga ssente zisalibwako nga baweereza mu agency eno eyakusindika. Ekitegeeza nti basigaza contact kugwe era ndowooza kyandibaddemu interest yaabwe okulaba ng'osigadde oli mulamu, because waliwo ssente eziba zidda empolampola eno e Uganda. Jukira kampuni wano eziba zitwala abaana, abamu bagamba jangu nga bw'oli gwe leeta buleesi ndagamuntu yo ebisigadde tugenda bikolera. Yes, kampani eba ekuyambye okutwala naye era ojja kusanga nga ssente z'osasudde mu kutemako buli mwezi mpitirivu n'okusinga omuntu akoze ssente ze n'asalawo asasule buli kimu agende. Kati kampani ezo nazo zirina engeri gye zibbamu abaana. Kizibu nnyo omwana okuva ebweru eyo mu Buwalabu n'akomawo wano after 2 years nga alina miliyoni eziwera 2. Kizibu kyokka nga mu 2 years zandibadde ndowooza
kale katugambe buli muntu afuna milioni emu omwezi zandi badde milioni abiri munyazo obokoze katugambe nti nno kale ojjeko omunaano ogulidde because ereyo obeera okola nga bakuliisa bakusuza abamu njogerera abamu kwesitegeddewo bulungi musobola okunyamba ne muntereeza naye kikwasa ennaku nti omwana agenda nadda nakugamba zanero mu butuufu nze nakomyewo n'obukadde bubiri ng'amazeeyo emyaka ebiri fulufiga emabega kaawo yavaayo n'akola akantu n'agamba ow'ebweru talina kyansinga kyesisuubira nti kituufu naye oluusi ogenda n'olabanga kosti y'okugenda si kosti mu ssente ey'obulamu bw'owaddeyo okugenda okukola abamu tebiba birungi abamu bafunamu ng'era w'omanyi ensi ensi nze ngitunuuliranga w'olaba ekibatu kye eky'engalo zonna zirina omukisa zonna zirina emyaka gye gimu naye tezenkanankana mu nsi kizibu nnyo okwenkanankana na at least percentage ennene weeba nsanyufu ogamba kale naye ate ne bano abatono oba abatono abamanyikiddwako ababonaabona nze ndowooza gavumenti simanyi kyeyinza kukola because story zino zimmenya nnyo omutima ndi bw'otunuulira ku passport office internal affairs wali oyinza olowooza buli ssaawa waliwo ekivvulu abaana bafuna passport bagenda there's too much labor efuluma eggwanga lino ng'enoonya better pastures mu butuufu ne wano e Uganda fe abasigaddewo naffe tweyiya mu ngeri ey'enjawulo tweyiya mu ngeri ey'enjawulo etali nnyangu Uganda si nnyangu era waliwo agamba Uganda girabe edduka naye ali ne bannaffe abadduse nabo bambi abamu tebafunye mukisa gusobola kweyagalira eyo gye bagenze ate nga abantu abo ba mugaso nnyo nti omu waagenda sente zaasigala asindika eno e Uganda okuyambako famire ye okuyambako abaana be okuyambako ne bakadde be kiyina foreign exchange ekireeta mu ggwanga ojja kwesanga nga abaana abakolera ebweru eyo bayingiza sente ndowooza next to tourism wadde ezimu teziba dikire yadi nga kampani tezaagala dikire yalinga nti abaana abo babasalako sente ne zidde eno mu kampani kwegamba bintu biri awo byakubuzaabuza naye okuddayo ku mulamwa mwana muwala ono Jennifer ndabye ka vidiyo kano ne mpulira ennaku simanyi oba omulambo gwe gwakomyewo simanyi oba famire ye etegedde n'ekikozesa story eno nange kwongerayo ddoboozi nti w'obeera ng'ono muntu wo manya nti yafudde omuntu w'afa ekintu kyokka ky'osobola okukola kumuwummuza mirembe at least awumule mirembe kubanga omuntu tabonaabona mu bulamu ate ne mu kufeera n'abonaabona kiba kiruma nnyo it is the final channel be in the know mawulire ga nnaku naye gwe suggestion ki gy'olina gy'oyinza okulaba nti nno bintu by'abawalabu bino bannaye ogambe bantu nti temugenda kukola kuba ate ne Uganda eyokyalwayo nze ndowooza kampani ezitwala bano abaana zifube nnyo okulaba nga ati ziteekawo polisi egoberera follow up project egoberera buli mwana w'alaze ndowooza kye nandisabye ekyo kuba munaye amaanyi gange awo nange we gakoma mu kwogera nakusaba yes olumu information is power kituufu nnyo naye olumu weetaaga polisi ng'evudde mu gavumenti ate ekyennaku kampuni zino era abaziddukanya abasinga bali mu gavumenti tebasobola kweyisaako mateeka gabanyigiriza wabula baba baagala ozibikira emimu egyo egyogera ku bizinensi zaabwe anyway it is the final channel be in the know I'm out. Anti video ya jengo. Video ya yetagisa. Agenda kugwa. Tasobola simba.